بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبروغاندا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولمسزة تبزا اوكتب الله سبحانه وتعالى لنيني بوينزة الله وفي جل جلاله لنيني ماتندا مرونجي إرام الجهو oyo Allah tabaraka wa taala yatuwa obusiramu nabutuwanga ekyengera nabutuwanga ekirabo. Bannange, mu kiseera kino ng'omuntu obadde okyali mbulamu buno obwensi, oyinza obutategeera busiramu bw'olina olwaleero nti kyengera, wabula ogenda kutegeera nti obusiraamu bwali kyengera bw'olibeera ng'obukozi n'obulongoosanga bwe buteekeddwa okukolebwa ngozi maaso ga Allah tabaraka wa taala, nga Allah atandise okugabanyiza n'okusaasaanyiza ku birungi bye abo abaawangaala mu nsi nga basiraamu. Gagenda kubeera maziga, egenda kubeera nnaku ng'abantu abaanyooma ng'obusiraamu abaagaana okubussa mu nkola nga balaba Allah tabaraka wa taala asembezza abalinga abagenyi b'olunaku nga be bokka abali abasiraamu. Yagamba Allah mu Qur'an, rubama yawaddu allaziina kafaru law kaanu muslimiin, abantu abali mu nsi abatafa ku busiraamu tebabulaba nga kikulu, babujerega. Kale ne bw'obeera nga tobujereze naye tebabuli, tebabufaako. Allah yagamba tabaraka wa taala, bwe balirabanga bano abaagumiikiriza ne bakola obusiraamu nga Allah atandise okubasasula empeera gye yateekateekera abaali abasiraamu, bagenda kwegomba nti kale singa naffe twali basiraamu. Naye ng'ekiseera ky'okudda ku nsi basobole okubeera abasiraamu nga tebakyakirina. Baganda bange abooluga ab'ebitiibwa, bwe tuba tuwumbawumba risaala yaffe, ekitabo kyaffe ekya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alayhi rahmatullah, ekya Fadlul Islam, tukiwumbawumba n'ekyafaayo kye twalaba omulundi ogwayita ekyali wakati wa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ne Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Bamaseeka bagamba nga boogera ku kyafaayo kye twalaba omulundi ogwo, hadhihi qiswatun azima wa ajiba hasalat min ibn Mas'ud radiyallahu anhu tadullu ala fiqhihi wa quwwatihi fil haqqi. Kyafaayo kya Buganda kye tugenda okuddamu okuyitaayitamu khulaasa, kyafaayo kinene era nga kirimu ebyewuunyisa. Kyali ku sahaba gwe bayita Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, nga mu kyafaayo ekyo mulimu okulaga obwali obukenkufu bwa sahaba oyo mu kutegeera obusiraamu, wa quwwatihi fil haqqi, n'amaanyi ge ge yajjangayo ku kiyitibwa amazima. Nsonga yonna bwe yajjanga nga mazima nga kyetaaga kwawula wakati wa mazima na bulimba, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ne basahaba abasigadde tebagikwatanga mu ngeri ya kusaaga, kubanga wakati mu kwagala okubembulula obulimba ku mazima, amazima gasigale nga geetongodde nga gali gokka, buli muntu yenna agalaba ng'ategeera nti mazima n'obulimba busigale nga buli bwokka, buli yenna abulaba ategeere nti bulimba, ensonga eyo senga tugikwasa omuzannyo, basahaba bannabbi senga baagikwasa omuzannyo, tetwalisobodde kwawula wakati wa kituufu na kikyamu. Ky'ova olaba nga ffe olw'okuba ensonga eyo twagikwata mu ngeri ya lusaago, twagikwata mu ngeri ya muzannyo, okutuusa
nga naba wali mu benyini abantu la ne basoma obusiramu bazitowererwa bakarubirirwa oluusi balemererwa okwawula wakati w'amazima n'obulimba. Kati Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yali musajja nga mukambwe ennyo ku kigambo kya okwawula amazima ku bulimba. وهذا فيه تقدير السلف لأهل العلم إرادوا أغامة مجافة يكيو مريمو كرغا وكواليو كقدر وكقرمزا بقد بفابات سوكام بسرام إنجل جبا قرمزا نغام وابا والي مبابوي أبا ماني بابوي تبابا يسانغام ماسو نغفب تكو usanga omusajja omugagga ku kyalo atamanyi wadde okusaala olusi ayinza n'okubanga n'obukafiri mu kafiri nga wakitiibwa mumanyifu mututumufu nnyo mu kitundu omwo okusinga seeka eyasoma obusiraamu. Amakulu nga senga omugagga oyo abaako by'agenda okugamba abantu maa kufurihi wamu n'obukafiri bwe ebigambo bye biwulirwa nnyo okusinga eby'omuwali. Naam, basuhabe kyo sike baliko baka darangaba wali mubawi sike choka kano ya harisuna ala akhidhi la ilmi anuhum walmashi maahum wa mujalasatihim era bakade bafabatu kulembera bali nganga barurunka nilanyo okufuna ilmu nga bajijja kuba walimu n'okutambulako nabo makubo n'okutuulako nabo baalinga balulunka nabo oluganda okusoma obusiraamu. Bannange, eddiini busiraamu esaanye esomwe, eddiini busiraamu esaanye esomesebwe. Naye sahabi gwe bayita Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yagamba nti la yusalu aljuhala lima lam yataallamu hatta yusala alulama lima lam yuallimu. Watu vya gamba radhi Allahu anhu ya gamba sahabi kibasajja bana abawa angala musi na bakyala nga tebamanyi busiraamu tebagenda kubuuzibwa nti lwaki temweyigiriza busiraamu hatta yusala okutuusa nga bamaze okubuuzibwa abamanyi lima lwaki bamanyi mwe lam yuallimu lwaki bamanyi mmwe temwasomesa bantu busiraamu. Abooluganda tulina okukitegeera nti ekimu ku bigenda okubuuzibwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala mugenda kubuuzibwamu abataamanya lwaki tebaamanya n'abo abaasoma obusiraamu ne bagaana okusomesa abantu lwaki temwasomesa bantu busiraamu. Naye kabula kubuuza ono ataasoma bagenda kusooka kubuuza yasoma kiki ekyaggaala okusomesa abantu obusiraamu. Nitubeera nga tukubiriza baganda baffe mwenna gye muli Allah subhanahu wa ta'ala bawadde omukisa ne mubaako ne kyemutegedde ku busiraamu mukisomesa abantu kubanga abantu beetaavu nnyo. Mu butuufu bw'ogeraageranya ekipimo ekiweereddwayo okusomesa abantu obusiraamu n'abo abasomeseddwa n'abeetaavu abasigadde olaba nga wallahi tewali kyakoleddwa. Budde waffe e Uganda n'otunuulira abawalimu abali mu kisaawe kya da'awa n'ogeraageranya n'abawalimu be tulina e Uganda n'ogeraageranya n'ennamba y'abantu abeetaaga okusoma obusiraamu olaba mbutuufu nga abawalimu bangi tebannaba kuwaayo kimala. Bannange, abantu beetaavu nnyo baakusoma busiraamu. Mukomeewo mizikiti musomesa abantu obusiraamu, mukomeewo mizikiti musomesa abantu obusiraamu. Tewali mutawaana gwonna muwali mukubeera ng'okola emirimu gyo, kubeera ng'oli musajja musuubuzi, kubeera ng'oli musajja mulimi, kubeera ng'oli musajja muluuzi. Obusiraamu tebukugaana ne baulama bakadde bafe abantu kulembera baali basajja abakozi ne baddanga mu mizikiti ne basomesa abantu obusiraamu. Ne baganda baffe bangi bafuna omukisa ne bagenda ne bawangaalira mbife ebisomesebwamu obusiraamu ne batuula ne basoma obusiraamu. Bwe bamala okubusoma ate bwe badda ne babutuulira ne bagaana okubusomesa abantu. Munnange Ali agambye radiyallahu anhu nti abantu bano abataayiga ddiini
tebagenda kubuuzibwa nti lwaki temwayiga okutuusa nga babuuzizza abaagimanya nti lwaki mwagaana okusomesa abantu, lwaki temwasomesa abantu. Kati mukomeewo fe abeetaaga insha allahu taala obasomako, tujja kutuula bannange tubasomeko kubanga tubeetaaga. Kati bakadde baffe baalinga yahrisuuna ala akhidhi alilmi anuhum, baalinga nga balulunkanira okujja ilmu ku bawulama abo, walmashi maahum n'okutambula nabo, wamujalasatihim n'okutuula nabo, khilaafan lilazina yaquluuna laana, nga baawukanira ddala kwabo abagamba olwayo nti alulamau, nti abamanyi abo mutahajiruuna, waliwo abantu obasiŋaana awo nga batudde nga bageya abawalimu, tibeeraga bwerazi, bakalubo ba mitima beeraga bwerazi, ne batuuka n'ogamba nti walulamau, nti abamanyi abo nafiiyuuna, banoonya migaso, banoonya migaso, era baga nti walulamau ashaabu wadhaifi, era abamanyi abo munnange bo bantu bakulya madalaka, bakubeera eyo kubeera mbitiibwa bifo bya bbeeyi, wayuhadhiruuna min alulamai, obasiŋaana nga batiisa abantu okujja eri abawalimu. Eyo nno nkola nkyamu abooluganda, insha allahu taala yeetaaga abantu okubeera nga tugivumirira, olw'ensonga nti omuntu yenna buli lwe yeewaza abantu abawalimu, buli lwe yeewaza abantu abawalimu kiba kitegeeza nti abeewaza ddiini. Omuntu talina ngeri kyonna gy'ajja kutegeera mu ddiini ng'omugobye kwona ateekeddwa okugimusomesa. Ennaku zino abamu kye bakola, bwe balaba omusajja ng'afuddeyo nnyo okusomesa abantu ekituufu, nga batandika okumwogerako ebigambo ebinene. Abantu bano bamukyawe, kasaba n'amukyawa, n'amazima g'abadde abagamba olwo bajja kuba tebakyagawulira. Basajja batu, bakazi batu, nga batandika okukolera ku busiraamu obutaliiko ndagiriro. Kati nga baddira omuntu ataasomesa ng'abuza bantu, nga ye bamuteeka ku mwanjo, nga bamuwaana, nga bamukulaakulanya, nga bamuteekako amajolobera, kati nga yabbinkira mu kubuza abantu. Baddidde omusajja asomesa abantu ekituufu, bamuvumiridde bamukyayisa abantu, kati ate baddidde omuntu abuzaabuza abantu. Kati nga mulabe waffe Uganda, eyo tiviko baleeta kaliisa nti anukulaba abantu ebibuuzo. Omusajja senga abeerawo nga seeka mwesimbu, ng'ajja kwanukula ebibuuzo ng'abiddamu okusinziira ku busiraamu kye bugamba, tebayinza kumuyita nti jagwa anukula ebibuuzo. Wabula nga baddira kaliisa, nga bamuleeta nga bamusaawo, ng'atandika okwanukula ebibuuzo mu ngeri ng'oyinza n'okwewuunya ansa waagijje, n'ateekawo buteesi nsonga n'atambula n'agenda. Kati baddira abantu abawalimu abasobola okwanukulira abantu ebibuuzo byabwe, ne babavumirira, ne babakyayisa abantu, ne baddira abantu ababuza, ne babeera nga bibasembeza. Eyo n'ebeera nsobi nnene ebeera ekoleddwa. Kati bakadde baffe abaakulembera baakaddara nga baulama, omumanyi bwe yabeeranga mu kitundu nga musajja mwesimbu alina amazima, wallahi baamusembezanga, baamuteekanga mu kifo nga kyakumwanjo nnyo, baawankawankiranga okubeera okumpi naye bamusomeko, si kyekyokka, bwe yalinga alina gy'alaga baegombanga okutambulako naye, si kyekyokka. Era bakadde baffe abo baafubanga nnyo obudde bonna okubeera nga batuula n'abawalimu. Okwawukanako bano aboononefu ba leero bavumirira abawalimu, bagamba nti banoonya ssente, bo bantu banoonya bitiibwa, so nga bwe yaali badde asembedde wali omumanyi oyo insha allahu taala yaali badde amufunako omugaso gw'amaanyi. Bannange Ibuni Mas'ud radiallahu anhu kaana muftiyan fi lkuufa wa muallima. Ibuni Mas'ud ayogerwako abooluganda yali musajja mulamuzi owa ekuufa eyo, ate nga musajja musomesa. Wa Abu Musa al-Ash'ari kaana amiran ala kuufa, so nga ate Abu Musa al-Ash'ari yali amiri w'ekuufa eyo. Masha allah, abakulu basahaba abo baali baayawula obuvunaanyizibwa, bwe baali basindikibwayo baaba wa buli muntu paati ye gy'ateekeddwa okukola. Abu Musa al-Ash'ari yali musajja mukulembeze, baali basajja basirikale nga barwanyi, baali misitureeta nga barungi nnyo. Ibuni Mas'ud radiallahu anhu kaana min fuqahai sahaba, yali omu ku basahaba baali abakwenkufu. Kati yo gwali ng'omulimu gw'omukulu ekuufa kwali nga kulamula wakati w'abasiraamu, na kubawa namula ya nsonga ez'enjawulo mu ddiini, si kyekyokka n'okubeera ng'abasomesa. Fahuma sahabiyani aljalilani, ababiri abo baali basahaba nga bombi babitiibwa. Ahaduhuma kaana amiran wal akharu
kana muftiyan wa muallima bakadde bafaabo omu yali amiri masha Allah atowo okubiri yalinga mufuti nga yalamula abasiraamu ebya boluganda biva mu kigambo kya kitwala baisha Allah ta'ala mu kiso eyo twagamba aboluganda omulundi ogwayita nti Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu bwamara okuyingira mu muzikiti nasangamu obubinja bingi obw'abasajja nga batudde buli kabinja nga kalimu omusajja nga bakutte obuyinja nga bagamba nti kabiru mia nga bakabbara amakulu nga bagamba nti Allahu akbar Allahu akbar kikumi nga bagamba nti hallilu mia mugambe nti la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah kikumi ne sabihu mia mugambe subhana Allah kikumi abasajja abo ekikolwa kibakola ekyo bakikolanga bwe basula obuyinja bagamba baulama nti aslu tasbihu watahalilu watakbiru mashru'un nti ensibuko yogamba nti subhana Allah n'ensibuko eyogamba nti la ilaha illa Allah n'ensibuko eyogamba nti subhana Allah mashru'un ebyo bimanyiddwa mateeka g'obusiraamu mwebiri lakin ja'alahu ala hadhihi sifa wabula okubiteeka mu kifaananyi ekyo ne babeera nga yatahallaquuna hilaqan ne babeera nga babeera boogera ebigambo ebyo nga balina kubyetooloolera kussaako wamaahumu rajulun nga balina omusajja wamaahumu haswa nga balina obuyinja yaquuluuna yaquulu lahum omusajja ono ng'abagamba kabbiru mia mugambe nti Allahu akbaru emirundi kikumi fayukabbiruuna ne babeera nga bagamba nti emirundi kikumi wayuaddiduuna mia bilhaswa nga babala emirundi egyo n'obuyinja summa yaqulu n'oluvannyuma omusajja n'abagamba nti halilu mia mubeere nga mugamba nti la ilaha illa Allah emirundi kikumi fayuhalliluuna bilhaswa ila akhirihi ne babeera nga bagamba nti la ilaha illa Allah nga bamala n'obuyinja okutuusa ku nkomerero ey'ekikumi hadhihi sura ekifaananyi ekyo fiiha bid'atun kirimu okuzuula mu ddiini amma tasbihu watahalilu watakbiru wabula ogamba nti subhana Allah n'ogamba nti la ilaha illa Allah n'ogamba nti Allahu akbar fahadha mashru'un ekyo mu mateeka g'obusiraamu mwekiri amma sura wabula ekifaananyi fahiya bid'atun amakulu ekifaananyi kino ekyabasajja okukuŋŋaana ne babeera nga bakoze kassaako ne bafuna omuntu mu bo n'abeera nga yabaduumira ng'abagamba nti mugambe nti subhana Allah kikumi nga bakyogera nga basuula obuyinja la ilaha illa Allah kikumi nga bakyogera nga basuula obuyinja Allahu akbaru kikumi nga basuula nga basuula obuyinja hadhihi sura ekifaananyi ekyo fiha bid'atun kirimu okuzuula mu ddiini amma tasbihu watahalilu watakbiru fahadha mashru'un amma sura fahiya bid'atun ma amara biha rasulullah ombaka muhammad alayhi salatu wassalam bwe yali atusomesa tasbihatu ng'atusomesa azkaru tatugamba nga nti wateekwa okubaawo omuntu n'abeera nga yatuduumira nti kati mugambe bwe muti nga tugamba mugambe bwe muti nga tugamba ekyo tekijjirangako mu nsomesa za nnabbi muhammadin alaihi salatu wassalaamu naye osiŋŋaana abantu ng'ogenzeeko mbyalo ng'essala senga ebeera ewedde imaamu olumala astagfirullaha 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 ebiddakaba abantu aduumira baduumire bw'ovaayo n'ogamba abantu nti ensonga bwetyo bannange teri mu nsomesa za nnabbi muhammadi alaihi salatu wassalaamu gw'obeera omubi ne bakwogerera amafuukuule ne bakujerega ne bakufuula atamanyi wamaazaalika nga gw'oba taasa ekisobola okuboononera omulimu gwawe kati enkola ey'abooluganda omubaka muhammadi alaihi salatu wassalaamu tagiragiranga wala faalaha era alaihi salatu wassalaamu tagikolanga wahadhihi enkola efaanana bweto ta'ulu ila sharri eviirako okukyusa omuntu eyaali badde afuna obulungi mu tasbihi ye n'ebeera nga emutwala eri obubi amakulu n'abeera nga tafunye mugaso mu tasbihi ye kama yaati fi akhiri al athar nga bwe kyajja ku nkomerero ya ekyafaayo kya muganda waffe ibunu masuudin radiyallahu
anuhu nikibiranga aboruganda insha Allah ta'ala tubasaba muberenga mufayo nyo kulaba ngebikorwa bya mwenembera za mwezo na bwe kuba kusinza Allah tabaraka wa ta'ala ngabikwatangana butelefu nyo necho ekyasomesebwa nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalam omumwemuli okurongoka kwa mulimo mwemuli okuterera kwagwo mwemuli Allah tabaraka wa ta'ala okukirizo mulimo go wa in qalla nibo berango okoza akalimo katono nyo na yenga kali ku busilamu ngakali kunjigiriza ya Allah tabaraka wa ta'ala ngakali kusomesa ya nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam ke kalimo mukisa ke kalimo burungi ako Allah azza wa jalla kasima twachira baburuganda ibn Mas'ud radiyallahu anhu umusajja wa maroku mugamba ati nabarabye ngabatudde busako bweba kingaba inaba dumiro kola zikali nechikuru echo nakirabye nga kiringange kitainambu zibonna yamugamba ati afara amartahum an ya'uddu sayiatihim wa dhamamta lahum an la yudhi'a min hasanatihim shay yamugamba chowangi bwabasanze nga baba bakola bweba chechikwa chowabasanze ko tiwabagambye tisenge bisera byebononerawo webatafuna mpera babimazenga babala ebibi byabwe naam wa dhamamta lahum irano berango bawagaranti ntitebagenda kufirwa birungi bebe bakola bibaberanga babikola wayakulu alayka antaudda sayiatika nobagama tibannange buli omumumwe yali badda afayo kubanga abale bibye watatuba minaha irano beranga wenenya amal hasanati wabule ebikolwa omuntu bakole ekikolanga kirungi fa'iluha oyeye nabera koze ekikolanga kirungi amakuru omuntu yenda sengobero koze ngikikolanga kirungi wala ta'udduha totawana kuchima kuchibala watakuru nogamba nti ana sabahtu mi'a wa alfa nti mbazebi ntendeleza Allah tabaraka wa ta'ala emirundi lukumi mchikumi au ishirina alfa uba ntendeleza Allah tabaraka wa ta'ala amakuru ntendeleza Allah tabaraka wa ta'ala emirundi lukumi mchikumi uba ntendeleza Allah tabaraka wa ta'ala emirundi emitwale ebiri wama ashba dhalika hadha minarriya umutu okudawo naberanti kati mutendeze emirundi bwejiti ekyo kirimu riya nokwera kano genanga wewana sechoka wahadha bid'a iroku kubera kuzula mu dini kati ekisinga ko burungi kyabo ruganda chomuntu oberanga okoza zikalizo insha Allah taala zibirenga ziri wakati iwo na Allah tabaraka wa taala so sizikolera mu ngeri ya kuzewanira baganda bange insha Allah taala twala bantu ibn Mas'ud radiyallahu anhu bwe yamara okutuuka ku basajja abo n'abasiŋŋaana ng'ekikolwa ekimugambiddwa kubo nga ddala bakikola yabagamba nti fa'uddu sayi'atikum muberenga mubala ebibi byammwe fa ana daminun mbawaggala nti alla yudi'a min hasanatikum shay temugenda kubulwako birungi byammwe buli yenne yakola ekirungi mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala agenda kusanga waihaka ya ummata Muhammadin abange mubadde ki abantu ba umma ya Muhammad ma asra'a kike kibanguyiriza okuberanga mugenda mukuzikirira nga haula ishaaba tunabiyikum nga bashaaba banabbi wa Muhammad alayhi salatu wassalam nga bachali mumwe wa hadhihi thiyabihi nga nengweza nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam tezina bakuyulika nga nebyombo bya nabbi Muhammad bichaliwo bakusahaba nga chatengeza kintu banangi mulembego muliko nga kuchali murungi bashaaba nga webali nga nabbi akafanga akabanga katono bwe kati kiki kibaviridde ko kole ekikolwa ekisobola okubasula mu kuzika mukulu basahaba ategeranga kyo mutu ye nabo li wakole ekikolwa ekitagira mu somesa za nabbi Muhammad omulyango gwabera guddewo ne kuba lyabera kutte libera limutute mu kuzikirira ne wallahi omuntu akole ekikolwa liba mugati munange kyokola nga nabbi takisomesanga ekikolwa kyokola nga tikyagira mu somesa za nabbi Muhammad nafunvubira niyekandaga niyeka mwana niyetala nagero na deri wallahi nabira nga musirrun nga kiremeddeko paka wallahi natuko kufa nabira nga ekikolo kyamu ekyo kwafiridde kusaba Allah tabaraka wa ta'ala abirenga atusonyiwa sahabi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yabagamba ti walladhi nafsi biyadihi innakum la ala millatin hiya ahada min millati Muhammadin nti mwe muri kunzikiriza amakuru muri kumurembe oguli mwa abantu abali kunzikiriza
nga yesingo okubeera ku nkola entuufu mubonna abagenda okujja babeere mu nzikiriza eyasomesebwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalaamu, n'abagamba nti muguddewo omulyango gw'okubatuusa mu bubuze, ne bamugamba nti wallahi ya aba abdurrahman ma aradina illa la khair, kyetwagadde mu kikola kino kyetukola okujjako tubadde tunyonya bulungi. Bannange famujarradu niya wa iradatu la khairi, omuntu okubanga oyina eniya nga nnungi n'okubanga oyagadde okutuuka ku kikolwa nga kirungi, la tuzawwighu albid'a, ekyo tekisobola kukyusa ibadde bid'a neefuuka sunna. Nkiddamu, famujarradu niya, omuntu okubanga olongoosezza eniya ng'ogenda okukola ekikolwa, wa iradatu la khairi, n'okubeera ng'oyagadde okukola ekirungi, la tusawwighu albid'a, tekisobola kukyusa bid'a ebadde bid'a neefuuka sunna. Falbid'atu bid'a, bid'a esigala nga bid'a, wahiya sharru, ebeera mbi nnyo, wa ikanati niyatun sahibuha hasana, nekibeera nga enniya yona abeera akoze bid'a wallahi nga nnungi nnyo, era wa kasduhu hasana, n'ekigendererwa kye nga kirungi nnyo. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu bwe yamaliriza kyababa gamba nti wa kam min muridi lkhairi lam yusibahu, bameka bannange abayagala obulungi naye bwe babwagala wallahi nebatabutuukako. Oluvannyuma yabagamba abasajja bano nti naye bwe mbatunuulidde nga muli ku bid'a yammwe eyo muzikiza ekigambo kya nabbi Muhammad, nti oluvannyuma wagenda kujjawo akwaman, abantu yaqurauna alquran, bajjako basoma quran naye nga la yujawizu taraqiyahum, nga tesukka malokoli gaabwe. Yabagamba Ibn Mas'ud radiyallahu anhu alhadithi bwamala okugibagamba oluvannyuma n'abeera nga yabagamba naye bwe mbeera nga mbatunudde mwe nti ndabira ddala bannange mmwe nga muyinza okuba nga bangi mu mmwe amakulu abantu bangi abalisoma Qur'an nga tesukka malokoli gaabwe, ndaba nga bangi muyinza okuba nga bagenda kuva mu mmwe. Kyeyakola Ibn Mas'ud n'abagamba nti wa innama yaqurauna alquran min ghairi fahamin lahu, bajja kuba basoma Qur'an naye nga bagisoma tebagitegeera amakulu, basoma basoma Qur'an nga tebagitegeera Qur'an, wayajitahiduna inda anfusihim wa bi araihim min ghairi an yatafaqahu fi dinillahi, bajja kuba bateeka nnyo juhudi nga bagitahada nnyo naye nga bagitahada bajja kundaba yaabwe, bajja mitima gyabwe, bajja kusinzira ku kyebaagala nga tebalina fahamu yonna wadde fiqihu fi dinillahi, wadde okubeera abakenkufu mu ddiini ya Allah tabaraka wa taala. Kakati bannange kuba eryo tariqatun alkhawariji, eryo kubo lyabakhawariji, basajja abo baafuna ekizibu kinene nti baalina obukkiriza bwali bw'amaanyi nnyo naye obukkiriza bwakulembera okwali badde okumanya insha allahu taala, yetubeera abooluganda nga tubakubiriza bannange nti tufeeyo insha allahu taala ebbanga lyonna okubanga tunoonya okuyiga ebyo ebyasomesebwa ow'ekitiibwa nabbi Muhammad alaihi salatu wassalaamu, era okwo kwe tuba tutambuliza obusiraamu bwaffe, kwe tuba tutambuliza obulamu bwaffe. Tugambe nti afari eno eya Ibn Mas'udin radiyallahu anhu bweti bwegamba, agamba Yahya, agamba Amr ibn Yahya yagamba sami'tu abi yuhadithu an abihi qala kunna najlisu ala babi Abdillahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qabla salati al-ghada fa idha kharaja mashina ma'ahu ila al-masjid fa ja'ana abu Musa al-Ash'ari fa qala akharaja ilaykum abu Abdurrahman qulna la فجلس معنا حتى خرج فلما خرج قمنا إليه جميعا فقال له أبو موسى الأشعري يا أبا عبد الرحمن إني رأيت آنفا في المسجد أمرا أنكرته ولم أرى والحمد لله إلا خيرا قال فما هو فقال إن عشت فستراه قال رأيت في المسجد قوما حلقا جلوسا ينتظرون الصلاة في كل حلقة رجل وفي أيديهم حصى فيقول كبروا
مئة فيكبرون مئة فيقول هللوا مئة فيهللون مئة فيقول سبحوا مئة فيسبحون مئة. قال فما قلت لهم؟ قال ما قلت لهم شيئا انتظار أمرك أو انتظار رأيك. قال أفلا أمرتهم أن يعدوا سيئاتهم وضممت لهم أن لا يضيع من حسناتهم شيء؟ ثم مضى ومضينا معه اقتصى إن شاء الله تعالى حديثي وبأثر جيكم إن شاء الله تعالى. تسبى الله تبارك وتعالى أميرينغا أتوا وكونجيرو كوكينكو كامو الدينية نوكو قولي لكم السلام نقابو باسو نسبو اجتبا النبي محمد عليه الصلاة والسلام إن شاء الله تعالى. Kitabu cha fikia fadhuli islami kisome de kumpi banga iliyo mwako muramba insha Allah ta'ala butisobodo urwayo kubanga kuchifundi kila kusaba Allah tabaraka wa ta'ala amiringa atuwa kutegira ebyo ebitundu tuli insha Allah ta'ala butisobodo genanga tukonako mchitabu echo sobize tukole demu insha Allah ta'ala saba Allah tabaraka wa ta'ala amiringa atusonyiwa era insha Allah ta'ala murungi okuna dako tugenda kubanjulile kitabu kilala ketugenda okutandika okutambala insha Allah ta'ala ngabe tubadde ne kitabo kyo. Jazakumullahu khaira. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.